bagenda kunsiba mbuno nsibye ebintu nabba sina byenabba sina byenabba nze wallahi billahi tallahi sina byenali nzibye nze teriiwo. Bino abawalabu bye bakwata baganda baffe ne babasa ku bulabba ne babatta bintu ebyekisiru ebitaliimu ne batulugunya baganda baffe. Kati muganda waffe ono bamubbisizza wenjogera atemeza mabega wa mitayimbwa. Ku luno bannayuganda tulina okusituka, tulina okutambuza omuwalabu akannaginnagi. Ne woba olina akaakawunti singa kaakona nga tosobola kwogera mu kamera, woba omanyi oluwalabu omanyi oluzungu, dda mu kamera oyogere totya. Tulina okulwanira muganda waffe n'ava mu mannyo g'empisi. Tebagenda kutta abaganda baffe bintu ebyekisiru buli kaseera. Omuwalabu abeera mukwano gwo ng'okyali mu kiyumba kye okyamukolera. Naye olunaku lw'ogamba nti ebikola biwumuzizza wansi oyagala kudda waka nga ye akyakwagala. Awo olaba kkala z'omuwalabu entuufu. Tulina okulwanira muganda waffe muyimuke, abasobola okusharinga vidiyo musharinge, mugenda kukola vidiyo mu luwalabu. Tulina obbatambuza kannaginnagi ku luno abawalabu. Tebagenda tumanyiira. Sharing a video I have confirmed kadama waffe ali mukomera bamutadde mukomera omwana ono mu ka video ke yakoze abasinga obungi mwakalabye yabadde agamba bossi we amuwayiriza nti alina ebintu bye yabbye naye ng'omwana alaga talina bintu bye yabbye mba mukuba mu famire eyakutte akatambi akapositingiddwa naye bantegeezezza nti bossi w'omwana yamukutte n'amutwala mu kkomera ng'obudde buno gyali. Nsaba ontambulize vidiyo etuuke kubamanyi omwana ono naye nga ntegeezeddwa nti omwana ono yenna nono Sauda ava mu bitundu byebweyogerere. Tambuza vidiyo eno, njagala vidiyo eno etuuke kuba famire. Bwetuuka kuba famire tujja kukola okunoonyereza tutegeere agent kye yatambuza omwana n'oluvannyuma tutracinge bossi w'omwana ono tulwane nga bwe tusobola nga tusaba justice ya kadama waffe afulume ekkomera. You are hearing me, madam? Yeah, now it's better. Madam, what I want to know, do you know the employer who took my sister in prison? No, I don't know. I am their neighbor. You know, I'm the neighbor. Yeah, you are the neighbor, but I think... Yeah, so yesterday she cried and she came to our home and she know our maid, you know, so they know the language. And she was crying. She said they were beating me and all of that. So I give her my number. So you don't know her boss? No, I don't know her boss. And I don't know what happened exactly at the home. But she was crying and she was mad for that. She said there is an Ethiopian maid on that house. They were beating her. That's all that I know. And then yesterday I saw her. I think police car, she went there. Then I don't know what happened actually. So what I wanted to know is that employer, is she neighbor to you? Yeah, neighbor to our house, but I don't know them very well, you know. Like not exactly house, like after 5-6 houses like that. But madam, can you help us please? Because this time we don't know where we can start from. Can you help us and you reach that employer? We want to talk to her because our sister is not a thief. You want to know where is she now or the employer house? We want to talk to the employer, please, because our sister is in a prison right now. But we don't know exactly what happened. Please help us, madam. Help us, and you try to get where that employer stays. After we start talk to that employer, because this time we don't have even a number for that employer. And you have her number. Okay, I have her number. You have her number? Not the neighbor, but I don't know what, your sister. I have her number. So if you call in her number, maybe they will answer because the number is under them, you know. So who has that phone? Who has that phone of my sister? Who what? Who has my sister's phone? I think the employer, her madam, maybe they have because it was their number, yeah? Oh, so if you try to call the number. They receive?
Yeah, inshallah, I think you try to call them better because actually I don't know them. And you know, I'm coming here to my mother's house, so I'm not living here. Oh, so... I'm living on other Emirates, so that's why their neighbors, I don't know them very well. Okay, can you share for me that number? The number, yeah, I will share it with you. Yeah, try please. to call them. I think they will answer because, of course, they take the number at the phone, yeah? Okay, please try and you share that share number it, no to me. problem. Okay, thank you very much, madam. Hamoke kansubire nti muli bulungi bantu banga balungi wabula kyemmanyi oba kyemmaze okulaba nti oluvannyuma lw'okulaba vidiyo eno tewali akyali bulungi ne bw'oba ng'obadde oli bulungi oluvannyuma lw'okwekenneenya okulaba vidiyo eno oba olyawo n'okuwuliriza ebigambo eby'enjawulo ebigifubutuseemu nkakasa tosigadde kyekimu owaliwo enkyukakyuka ezzeewo mu bulamu bwo. Ekyamazima nze ku sayidi eyange vidiyo eno nagirabye ku makya eya mwannyinaffe ng'ali mu miranga ali mu kulaajana n'endowooza oba ze zino vidiyo ezaakolebwa edda naye nagenza okwongera okukinoonyereza oba okwongera okutambula ku mutimbagano ngenda okulaba nga mwannyinaffe akafaananyi ke abaana bakataaginze ebyaddala nga bagamba nti bino ebintu bya budde buno bye bigenda mu maaso. Mwannyinaffe ali mu katu, mwannyinaffe ali mu katu yabadde ali mu mbeera ndowooza yakubanga asiibula abakulu abo wakati mu kuba nti Abawarabu oba oliawo baba bakyayagala obakolere ne bateekawo embeera emubbiikiriza, bamubbiikiriza ebintu bulijjo byatatwalangako ne bamusibako ekisangosango okukkakkana bambi nga ayolekedde paka mu kkomera. Kiyinza okukubeerera ekizibu okuwangula abantu bannannyini nsi eyo, kiyinza okukubeerera ekizibu. Kisooka n'Oluwarabu obeera tolutegeera bulungi kati oli omuntu asobola okukuwaayiriza ekintu kyonna kyalabye asobola okukikuwaayiriza n'asobola okuba nga ate munnanga kusingisa omusango. Si gwe gusoose okuwulira ebigambo nga bwe bityo oba situation ng'eno yatuuse ku mwannyinaffe okuba nga ebeerawo. Simanyi lwaki Abawarabu bano bannyinaffe oba kale baganda baffe ab'enjawulo bwe babakolera emirimu obulungi n'atuuka obudde ng'ekyamazima akoze ebbanga omuntu asobola okukola emyaka 5 contract neggwako n'agizza bujja ogutali musango. Naye bw'abanga atuuse time n'agamba nti kanzireke waffe simanyi lwaki ate baba bamugaana kubanga abakozi abalala bangi nnyo babeera bakyajja. Uganda ebbanga lyonna esiibulanga abaana okuva wano mu ggwanga Uganda nga bagenze mu mawanga ag'okukola. Ate si Uganda yokka n'ensi endala mpitirivu nnyo zisindika abaana ne bagenda eyo okukola. Naye neebuuza ekibuuzo lwaki omwana atuuka okugamba nti agenda kuvaayo ate bakama be ne baagala oteekawo embeera emugaanira. Kumanya abasajja bano bazibu nnyo, bagaanira omuntu kutuukira ddala ku levo y'okuba nti basobola n'omujjambula mu bwensi buno olw'okuba tebaalyagadde omuntu oyo abaviire. Wiiki emu gye tukubye amabegaawo wali omukwano gwaffe era omulenzi yali mulenzi nti yakolanga mu kiyumba ekimu nti yali driver ng'akola mulimu gwa kuvuga mmotoka. Ekyamazima yakeera ku makya bulungi oba obudde bwe bwatuuka obukomawo mu ggwanga Uganda, contract ye yaggwako. N'akeera ku makya n'agamba bakama be nti bannange enkya ŋŋenda era buli kimu ekye n'asula ng'akitegese bulungi nnyo. Naye kyewuunyisa omuntu eyali ategese ebintu bye obulungi ennyo, omuntu eyali talina wadde kasayini akalaga nti oba oliawo alimu obulwadde obuyinza okukeera ku makya nga bumujjembula mu bwensi. Kyannaku nnyo okubanga bamusanga mu buliri bwe ng'afudde. Mu buliri bwe ng'afudde, just imagine emyaka gy'obadde omaze ng'okola ku kyeyo. Naye ku lunaku lw'ogenda okuddayo ewammwe nga n'ebintu wabitegese ate n'ofa kwolwo lwennyini. Mu kufa kwolwo lwennyini eyali badde addirayo ewammwe mu nnyonyi ng'ogenza abantu bwe bakulinze ku kisaawe ebyaddala ne balinda mayiti. Ekintu ekyo kibi nnyo, kishookinga ate si kya bulijjo. Si kya bulijjo bannange. Tulowoolereza nti oba oliawo waliwo kye baakola muganda waffe ono n'asobola okuba nga ate munnange tadda mu ggwanga Uganda nga mulamu. Omutima omubi abasajja bano baba bali gukomyayo bannange simanyi na kumanya. Anyway, twesabire nnyo tugezeeko okukola kye tusobola okuba nga mwannyinaffe ono bambi naye tatuuka mu kaseera koba tatuuka mu mbeera y'emu. Kubanga kino kye baamusibyeko agasangosango kiyinza okumutuukiza ddala mu mbeera ey'okuba nti balina mussa kalabba si balimba. Kubeera si gwe gusoose okuwulira nti waliwo mwannyinaffe oba muganda waffe gwe baatadde kalabba. Naye nga bw'ogenda okukola okunoonyereza ku bintu ebyamuleetedde okugenda kalabba,
ebyaddala nga tebiriiyo kibi nnyo nyini ddala. Tusabire mwannyinaffe, tusinge nnyo okumusabira kubanga ekyamazima amaloboozi gaffe gayinza obutawulirwa kubanga abakulu mu gavumenti oba oliawo mu kaseera kano bwe baliragidde omutima omulungi eri bannayuganda at least ne bavaayo ne babako kye bakolawo naye maama